nti bolaba nga Faridah ategese ekintu kino bakuba wakubula history olaba dadanga mukozi mukazi mukozi so abantu bwe batyo bajjudde n'ekibuga bw'okyetoola bakubula history waabo abasinga omanya nti bannamasaka bakozi ekyo kyanjawulo nnyo ekyo kwe kumanya munnaffe gyali ffe tumanyi nnyo n'okuwulira nti gundi yatunda kino ne tumunoonya ne tumugulako ebintu ebyo tumanyi nnyo okwataganira wamu togere ku kigambibwa nti ab'emasaka balina amaalo mangi era nakyo si kiwakanya kyangu kya kukitutuuma bwe kitutuuma ng'edda tewaabeerangayo masannyalaze nga tugasanga eno so twabisanga ng'eno nedde tukola ku maalo nedde tukyevuma kuba tumaliriza tuyiseemu bwe watwalika emabegakawo interview gye twakola n'otusuubiza nti ogenda kukola vidiyo z'ennyimba enkadde abantu bazeesuze naye tebaziraba nkyakuŋŋaanya ssente ennyimba ezo te si kintu kyangu kyazikola kirimu ekisooka ezimu nazikola mu studio za dda nnyo nina okuddamu audio ate ndooke nkole vidiyo so kiri costless ama naye nina okumala okulwanaganya ne nwana ne mmala okukuŋŋaanyako ssente naye nga ye puroguraamu gye nnina gye nteeka okuzzaako tukusuubirayo tukolerayo konsati nga ya nnyimba ziri nkadde zokka ani tusuubira okutukolerayo konsati nga nnyimba nkadde zokka funa nafuna ne odi ali mu studio zino ezakakati yabiraba bijja kujja twogereko ku nsonga ya copyright ekutte wansi ne waggulu twalabye ne piisi ne honorable piisi nga avuddeyo ajyogerako mugenda kola mutya okulanga ensonga eno eyisibwawo tujja kulobinga numbers mu parliament tuyiseemu ebintu byaffe nti honorable Kiyaga yabadde atembeeta ensonga eyo nga tumuli mabega nga tumugobere tuli mabega tumubakinza nemanya ejja kugwa kuba eri mazima teriimu bukodyo bwonna amazima ge mazima ekintu kyange my music is my property n'omulala kintu kye property ye twalabye ng'ensonga z'abayimbi abawuma bazitute wa honorable mau kino ekintu kinaabayamba ng'abayimbi oba kyayingiddemu ebyobufuzi nga bakoze babadde wa mau nga bagamba ki nga boogera ku bintu bya copyright n'abagamba bongere okugenda maaso nga boogera ku ekyo kye balina okwogerako okwogerako twayogera dda kati nsinga kukirowoleza mu mateeka okusinga okukyogerako kati kirungi ndi wante wayita amateeka ate onabwe Kiyaga badde agikutte bulungi ensonga katumuwe obudde betugenda kuba tugiwagira ali mu palamenti erina bakapu y'abantu bangi nnyo bagenda ogiwagira obubaka bwe obusembayo eri bafanizibo gamba kimu nti kyenayogera nti ngenda kukola music mukadde ngenda kumukola nkyeteekateeka nga bwebimanyi birimuku akantu naye nga sinakola byaa byonna ngenda bia n'abayimbi ndeeta kati omayimbi kwataganya ne sapooti nga ku bayimbi abato kati n'omuyimbi gwenzeese Ronald Muyimba Roni Muyimba gwe naleese naye ngenda kusooka muwa obudde naamanyikeko ng'abayimbi abalala ate nange nzire ku wange naye nja kusooka ye bwe mmala Roni Muyimba okubaako wemutuusiza awo ŋŋenda kukwata music wange nange neerwaneko enza honorable